The Buzz UG. The Buzz UG tuchaliko. Kasuku alumbye mu 7 bubi nyo. Wabula simanyo ba kasuku yesizechi. Simanyo ba waliwe ya mtumye. Simanyo ba achikoze nga ye. Dite uzo nanzireta na igwe choino kola soko subscribinge. Kate tunagenda wala tumanye. Esonga lwachi kasuku alumbye President Museveni. Gwe soko subscribinge. Onyigene kwa deka notification. Awo sobola kubango manya bulichimunga we chitambula. Musio na. Wabula ngaba ugamye nti kasuku. Alumbye bubinyo President Museveni. Radio personality gwe baita kasuku mmanyi bulungi akola ne Dembe FM era yomu ku bantu abamanyi mu entertainment industry enu abakola show eza entertainment era mukimanyi bulungi akola show gye baita talk and talk show wali ku Dembe FM show ye ya manyi wabula kasuku avuddeyo nagamba nti President Museveni olunaku lwaliva ku ntebe abantu bagenda kuba bamwera bila tebagenda kumujukira era tebagenda na kumucelebratinga kasuku agamye nti Museveni aja kuba akomyawo era abantu bagenda kudamu kumwogerako bate bagenda kumuandikako butabo n'abantu bagenda kumucelebrating ngabwe mulaba abantu abasinga even up to now abantu nga Mandela bacha abajukira bacha abacelebrating naye kasuku agamba nti Museveni abantu bagenda kumwera bila mu bwangu bwana bavude ku ntebe aine songa nga ye kasuku zasinzideko kugamba nti President Museveni olunaku lwagenda okuva ku ntebe abantu bagenda kuba bamwera bila agamba nti President Museveni taina na chinju chalese ku ground oba taina bintu bya manyi byakoze ebigendo okuletera abana Uganda okubanga bamujukira talese wo ligase talese wo mukululo nti oina ebintu byokoze abantu bagenda bijukira boliba ovuddewo yebo ati wagamba teragamba nti emu kusonga lwaki President Museveni abantu tebagenda kumujukira ate tebagenda kumucelebratinga agamba nti Museveni okulwa nnyo ku ntebe ntebe ajuluddeko nnyo ate nako akatono kyandi badakozewo abantu nakone bakera bida so zezimu kusonga kasuku za sinzide ko ngamba nti President Museveni toina chokoze ku ground mu miaka almost sana jogendo kufugira muri ne gwanga obaje ofugide muri ne gwanga tolina cholese ku ground cha amanyi toina liga se jolesewo tolina mukululo gonagona golesewo okugenda kuletera abantu kujukira ngo boliba ovuddewo. Bobby Wine abadde ne interview ku Fresh 24 era naye yayogedde ebigambo bye bimunga kasuku bye yayogedde Bobby Wine yagambye nti Museveni ono olunaku lwagenda okuva ku ntebe history ye oba ebyafaayo bye bigenda kusulibwa mu dustbin bigenda kuba byerabirwa kuba agamba nti talina kyakozeewo era agamba nti abantu abajja mu ntebe nga bayita ba revolutionaries abantu abayita abalwanyi oba ba revolutionaries abawamba buwambi nga bakozesa mundu nti be baba tuse mu buyinza era baba we subi nga batuse mu buyinza nga muloza nti bagenda kuba batereza buli kimu naye wabula gamba nti bana abantu abakozesa mundu kuwamba obuyinza be baba tuse mu buyinza baba bayine birubirirwa byabwe ni batandika kubonyabonya abantu ababulijjo era yawadde example nti olaba embeera abana Uganda gye batambuliramu abantu babonabona abantu bawambibwa kiro na misana abantu bali mu makomera babasibye nga tebalina na misango so agamba nti bana basajja ba revolutionaries tebamanyi kufuga era wabula kuono nabononyi era nga bolaba nti abasajja nga Alpha Conde egini abasajja balabanji bagadafi era bona mwabala embeera gye baviramu buyinze sawa zino teri ayogera ku Gaddafi mu Libya teri izine sawa teri ayogera ku Alpha Conde wa de Alpha Conde naye akyali mulamu niira Alpha Conde naye isonga zezimu abantu babonabona abantu babulijjo bali bubi abantu balina kyakulya emirimu tewali abantu bafa mu ngeri etategerekeka mugini zezimu kusonga lwaki n'abasajja be bavude ne bagamba lwaki omusajja tetumujja mu ntebe so zezimu kusonga lwaki ne kasuku avude na gamba President Museveni olunaku lwagenda okuva ku ntebe era history ye egenda kukomaawo ebyafaayo bye bigenda kukomaawo kola olunaku tetugenda kulaba abantu nga bawandika butabo nga bamuwana tetugenda kuwulira abantu nga bamwogerako nti alina ebirungi bye yakolera eggwanga Uganda oye kasuku mu bigambo bye bwatyo bwayogedde wabula simanyo ba kasuku yesize ki okwogera ebigambo bwe biti ku musajja nga President Museveni nga bwe kimanyi nti ono VIP tebamuzanyirako era abantu abamu ababadde bavaayo nga boogera ebigambo bwe biti tuze tulabanga abamu bababuzaawo abamu babakubira amasimu nga babatiisa tiisa so tetumanyo ba kasuku yasinzide kuki nga bwe kimanyi nti even just of recent Prime Minister Nabanja era naye yavaayo na gamba nti agenda kulwanyisa enguzi mu government agenda kuba alwanyisa
obuli akebona na yate cheunyisa yavayo maule na gamanti abamafia batandise kumukubira masimu ngaba mutisa tisa ngabaga manti gwenyabo olino kwetereza soka kati tetumanyi kasuku na ichi yasinzideko bayi nache yesize tetumanyi oba yasose kutula wasi natunula musonga chechi navamu mweno statement jakoze ku president Museveni ngaba muchimanyi ndi embere ili omugwanga yera likiriza abantu baba buzao abantu baba kuba masasi mu mbera itategerekeka. So yeso nga bwetyo bwekya imiride ye kasuku ebadde opinion ye na yenga ye era wabula bo tunulira musonga ya kasuku abadde mutufu era nga bwe nkuwadde examples abamu kuba kulembeze ku lukalu lwa Africa abajanga ba revolutionaries era ba Alpha Conde abawamba buyinze nga bakozesa mundu nga bakozesa manyi era bonna ligase zaabwe abantu tebayina birungi bibabogerako. So tova koso ko subscribing wabula tuchagenda maso no kugobera esongeno yakasuku gweche ino kola bela ku The Buzz UG uja kuba omanya waje binagwera. So ko subscribing gwatana ba ku subscribing onyigene ku kadeka notification omanye esonga zona ngabwe zitambula.